butamanya jajja n'obutakuma byoto bitumala mu munsi muno. Ensonga enkulu ng'eyo gitunuulionaanya ng'olemererwa tolaba. Bangi nnyo olufuna ssente n'obugagga bw'enseeno ng'alowooza ensangi maze. Bala n'olugula emmotoka ebyobuwangwa n'asuula n'okuvuma n'avuma nti sire ne weerabira nnabigaaga akuwadde ebirungi okutuuka ku sseeryo. Wali bubi muganda wange ng'okunkumuka nevujjukira. Mazima yali mukaaka eyatereza embeera n'akusangula ettoomi. Mukulungamya okulungi n'akuteekateeka jjajjange n'akufuula omuzito. Oddangayo ko gy'ali omwebaze mukaaka nnabigaaga. Omutindo gw'ositudde obugagga n'ekitiibwa ge maanyi ga mukaaka nnabigaaga. Zeera mwebaza okunsitula n'anfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki. Sanye okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobole okwanguwa. Sanye okujjukira emisanvu gyampakuzanga nkowodde erinnya ly'omulungi. Sanye okujjukira abalabe bange baafootuka yabanyiganyiga. Sanye okujjukira okunsitula n'anfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki. Sanye okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobole okwanguwa. Sanye okujjukira emisanvu gyampakuzanga nkowodde erinnya ly'omulungi. Sanye okujjukira abalabe bange baafootuka yabanyiganyiga. Abantu abakuma ebyoto bajjaganyulwa nnyo we balituukira eryalamula. Kubanga ogwo gwe muwaza omuntu mwayita okwogera ne Katonda we mu bujjuvu. Ne bajjajja ab'abaasirika mu byoto mw'oyitaera okubakoola. Okuggusa ebigambo byo ensonga n'ebiringa ebyo kakkanya mavingo osensaamu. Zeera omuntu avvoola ebyoto mmusaasira ekiseera gye kiri eky'okubonabona. Agamalala g'otwala mu muli ffe tetukyakiwuka ebyoto twabisembeza. Bituwadde n'emirembe obunywevu n'obuyinza ne bajjajjaffe obutatwerabira. Katonda n'atufuula abantu abategeerekeka mu nsi ate nga tulina omugaso. Mukaaka n'atuyonja emitima n'otuzita otuyonja otulimu omukisa. Mukaaka n'otuzita otuyonja otuweweera. Zeera mwebaza okunsitula n'anfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki. Sanye okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobole okwanguwa. Sanye okujjukira emisanvu gyampakuzanga nkowodde erinnya ly'omulungi. Sanye okujjukira abalabe bange baafootuka yabanyiganyiga. Sanye okujjukira okunsitula n'anfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki. Sanye okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobole okwanguwa. Sanye okujjukira emisanvu gyampakuzanga nkowodde erinnya ly'omulungi. Sanye okujjukira abalabe bange baafootuka yabanyiganyiga. Baganda bange nammwe bannyinaze muddangayo gye mwajja omukisa. Temwerabiranga empeera ey'obutatuukiriza n'ojja obunzikira ku nkoliko. Akiika embuga abatusooka baalugera dda kuba amanya ensonga jjajjawo mwagale. Soosowaza erinnya ly'omusembeze naye akuyambe. Komya okulowooza nti ye sitaani anti abalya mmere mumanyi okuvuluga. Bemuyita sitaani beba red blood cells mu nnyama y'omuntu. Emisamwa n'amayembe ng'eyita white blood cells ye nnabigaaga. Mu kulwanyisa ebirwadde ebizeete n'ebifiini babeera babodeete beekuluntaza. Osinza baamawanga nze nkuyita musiru omutooletoole atalowooza. Obangalaza mutwe abalongo abalungi wasuleeyo
bakusibe nkalu lubale mwebaza okusitula na mfulo omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki sanya okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobole okwanguwa sanya okujjukira emisanvu gyampaguza nga nkowodde erinnya ly'omulungi sanya okujjukira abalabe bange bafootuka yabanyiganyiga seera mwebaza okusitula na mfulo omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki sanya okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobole okwanguwa sanya okujjukira emisanvu gyampaguza nga nkowodde erinnya ly'omulungi sanya okujjukira abalabe bange bafootuka yabanyiganyiga sanya okujjukira Songa yomu wangu eno njagala nnyo bannange nga nnungi buli lw'omanya obuwangwa bunoyambibwa obeera mwawufunye eri abalala wabeerawo obukuumi obeera n'omusingi nga munywevu ku buli nsonga yo kwesembeza ennono mu mutima eggumire ojja olaba ebirungi we bikweyuna obeere n'ekisa ateera omugabi ng'oyambako omanyi n'oyo gw'otomanyi lubaale w'ekika kyo ng'omuddaabiriza kuba ababikoze obalaba abevuga bazimbye zigolofa akedi ne zibbiiki zo ssente bazikonza bali bulungi basula bulungi balya bulungi bambala bulungi bakitiibwa naye ggwe mwana wattu labayo w'ebyankuta pulaani zakula n'obonaabona n'oyazirana laba otoba n'ensukkira omusenze n'obonaabona n'oyazirana laba otoba n'ensukkira omusenze obutamanya jjajja n'obutakuma byoto byebyo ebitufudde bankuseere kyenva mwebaza okusitula na nfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki sanya okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobole okwanguwa sanya okujjukira emisanvu gyampaguza nga nkowodde erinnya ly'omulungi sanya okujjukira abalabe bange bafootuka yabanyiganyiga zeera mwebaza okusitula na nfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki sanya okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobole okwanguwa sanya okujjukira emisanvu gyampaguza nga nkowodde erinnya ly'omulungi sanya okujjukira abalabe bange bafootuka yabanyiganyiga sanya okujjukira